amjebali nsubira muri bulungi ngema nyiti Uganda ejido okutakanya wakati wa bayimbi ekisinza okana industry of kula kokubira nga bayimbi tebekiriza that's one abayimbi ono baluza nti omuyimbi alina hiti ya ino kubanga ya kulembera industry of which job mwani bade mukiriza nti okulembera industry nokuba ne hiti there are two different things okuba ne capability efuga banno obe kulembera banno nokuba ne capability eba ne hiti bintu bili byanjawulo so kwango ina hiti nenga tosobola kulembera the group esuka abantu abana industry ne inamu okuwalagana n'okusikambulagana omuguwa wakati wa bayimbi abenjawulo jukira lwa kibiina kino ekiyitibwa Uganda Music Association Kenzo gyeyavudde n'ajerega mwana mulenzi White Bender ekyanyiza White Bender Kenzo yagana n'avanaga nti White Bender is not fit to be the leader of this Uganda Music Association White Bender okulembeza buno yabujja yasikira gundi yasikira Sophie Gombia oluvanyuma lwa Sophie okukita ngayagala genda byobufuzi the fittest person or the nearest person kuba yali omu ku babadde okomiti efuga ekintu ekyo yalina kubeera Bender era Bender batyo bamulonda automatikale nabanga afuse president w'ekibiina kino bangi tebamukkirizaamu kuba muto bangi tebamukkirizaamu olw'ebintu bingi nnyo bamanyi Uganda bwetambula Kenzo avaya mugamba mutali fit kutukulembera Bender ekintu ekyo kyamunyiiza era n'agamba nti mutufu tiyasanyuka okusira ku Bender yavudde n'agamba nti Kenzo anoonya attention mbwa anoonya attention na zi likes era anoonya okuddamu atukabirire ku social media nengamba kakati ate Bender ebintu bya Kenzo kabirira ku social media bikwataganira wane bino yagambye nti mutufu kyamunyiiziza nnyo muyimbi munne okuvaayo n'amuzoleya mutuka Kenzo tiyali muzoleeza kukuwoza mutaswa kulembera Music Association ye agamba nti Kenzo anoonya ntondo n'akudda ku social media akabireko ngabu yakabira leema saagamba nti ekintu kyamunyiiziza nnyo era kyamuyajjemu obwesige mu Kenzo kulwekyo n'agamba nti era enkolagana mpaka nga Kenzo avuddeyo neyeetonda kubanga amumanyira atya mutali fiiti nga si yamulonda okitegera agamba nti baaliwa ngaetubidde Music Association yali etandika nga bayita bagenda okwesimba bavuganye abakenzo bona baali beekwese abantu nga White Bender ne bava nebayimirira mu kintu kino ne bakivuga nga bakiri kitambula ate atandika tomumanyira mutali fiiti nga amaze ebbanga yakigoberera nga handling ebintu bingi saagamba nti kibi nnyo Kenzo kiyamukozera tiyasanyuse nakati ayeta akenza sokavi wachili amwetondele kuchili amgambi ekyo kubanga tali fit kule mbera association music anyway music ine bizu binji nyo ano banji bete mambo kukuru tebaso akubera ne bakola chintu chibatu walira wamu babera bati anyway nze wasemaje